Saabalabizi w'ekkanisa y'aba Osodok Unanimous Muzeeyi agamba nti abantu okuva ku njiri ya Katonda kye kiviiriddeko ebikolwa eby'okwokweyongera mu ggwanga. Ono abadde Bulemeezi ku ssomo lya St. Mary's of Egypt Modo bwe babadde batongoza oluyimba. Awanja gidaba kulembeze kuno okudde eri Katonda kibasobozesa okukendeeza ku bikolwa ebyekko ebiri mu ggwanga ensangi zino. Tulina obwetaavu obw'ebigambo by'eddiini. Emizannyo n'ennyimba ezimbiddwa ku nkomerero wano abamu bakaabye n'okukaaba. Ffe tubitunulako nti kiva okuva ku musiitale ogw'okulungamizibwa ng'abantu ba Katonda. Era n'ensi yaffe bw'egamba nti for God and my country, tusaba mutuwulirize obubaka obubatuukeko era mutugoberere. Amaziga ago tugasangule. Omwami wa Kabaka akulira essaza ly'e Bulemeezi Kkanga Omulangira Ronald Mulondo asabye gavumenti okuyambako abatandisi b'amasomero naddala ku misolo. Gavumenti tennaba kuzuula maanyi gali mu kusomesa baana nti ky'ekyobugagga ensero kw'esobola okuyimira okutuukiriza ebisigadde ebirala byonna. Naye bannaffe abali mu gavumenti bo bagirabanga bizinensi ey'okuggyamu omusolo. Amyuka omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti y'e Luwero Katabazi Sharifu akubiriza abazadde okufaayo okukuliza abaana baabwe mu ddiini. Wagale nnyo okusomesa abaana, ate oluvannyuma lw'okusomesa abaana tugoberere nnyo ebigere by'abaana baffe gye tubatutte. Abazadde twesuulayo gwa nnaggamba ne tugulekera maama Maria n'abakulembeze be baali nabo ng'abasomesa. Tutaagala kumanya bifa ku masomero. Mutandisi w'essomero lino ng'ate yaakulembera ekigo ky'abasista mu ggwanga Sister Maria Mubiru ategeeza nga bwe batakulembeza bya mu kibiina kyokka bwe baba basomesa. Oweekitiibwa, tekitendeka bintu bya mutwe byokka wabula n'eby'eddiini, kiri ku musingi ogw'eddiini kubanga dayirekita waakyo nze kamwa koogera ndi munnaddiini era tubaana tubakulizza mu Katonda mu kutya Mukama. Tugamba amagezi mwe gakola ki mwe gasookera. Bayiga eby'emikono bingi, bamanyi okukola emisubaawa, bamanyi okukola sabbuuni, bamanyi okukola liquid soap, bamanyi okulunda, bamanyi okukola. Kanga Omulondo akalatidde abakulembeze mu ssaza ly'e Bulemeezi okukomya okwerumaaluma kisobozesa essaza lino okugenda mu maaso. SBRDC ab'ebibiina byonna wano e Bulemeezi Mukama wange beerumyerumye nnyo. Osanga buli omu alwanyisa munne, gwe nze nkusinga ekkooti ennungi, nkusinga essaati ennungi. Abakulembeze mwenna abali wano, obuvunaanyizibwa bw'obukulembeze kutunuulira bizibu by'abantu b'okulembera n'obisalira amagezi engeri gy'osobola okubimalawo. Ye Minisita Kiyimba ategeezezza ng'omulembe guno omutabi we guluubirirwa okusomesa abaana. Oweekitiibwa Kiyimba yeekokkodde obuli bw'enguzi obususse mu ggwanga. Ekola oba enjogere ya mwana waani nti waabangawo abantu okuba n'ensonyi ng'oli agamba nti nedda nze ndi Orthodox ekyo sijja kikola. Yennyamidde olw'abazadde abasusse okutiitibya abaana ekibaviiriddeko okukula omuwawa. Tunaasobola okufuna abaana, tunaasobola okufuna baminisita ba Kabaka ayimirire wano nga Kiyimba bw'ennyimiridde wano ng'omwana tasobola na kuwoza saati ye. Abazadde tuve mu kutiitiibya abaana.